yabuziza ku ensonga ya Haji ne Hajjati ne muwala waabwe w'emyaka 14 we bagamba nti yasobezebwako. Ensonga eyo twagireeta wano. Hajjati yali yeekubira enduulu ng'agamba poliisi tenyambye. Poliisi yatunula mu nsonga ya Hajjati n'egoberera ensonga gye yaleeta yonnyini. Nga ensonga yali nti omwana wa myaka 14 ekirala nti omwana yasobezebwako. So poliisi n'egendera omwana oyo n'emujjako statement. Omwana n'awa statement nga alumiriza omuntu ogwo Haji. Juzi wavudeyo amaloboozi agagamba nti omwana baamukaka. Kiyinza okuba ekituufu, kiyinza okuba ekifu. Naye ffe kye tugamba is that ffe poliisi twagoberera omwana kye yakola ki, kye yatugamba nga victim. Ne tukwata ne statement ye ne tugiteeka ku file. Ne tumukolako ne medical examination ne tusanga ng'omwana ekituufu kyo yali yasobezebwako. Kati ebisigadde bijja kuva mu kunoonyereza. Ba blogger bavaayo ne batandika okujjayo ekifaananyi ekirala. Ba blogger kye tubasaba eyo gye mujja obujulizi obwo n'amaloboozi ago ge mufuna agatuwa bino ebifaananyi ebirala, mutuyambe nnyo abantu bano information eyo efune engeri gy'ejja ku fayiro. Because ekintu kyokka ekinaataasa mu musango guno amazima okuvaayo obulungi ye nga information eno ekonvertingibwa n'efuuka evidence. Bwebanga version omukyala ne muwala we gye baatuwanfu, mujje mutuwe version entuufu naye mufune engeri gye muvaayo gye muli eyo information eyo esobole okutuuka mu bantu abakola ku musango guno. Kubanga y'engeri yokka kati gavumenti teyinza kugenda ku mitimbagano n'eraba information engeri gye bali okugidiscussingamu n'egikozesa nga evidence. Mulete evidence eyo mugituwe tufune engeri gye tugikozesaamu mu kkooti. Wetwogerera ffe nga poliisi twakola ogwaffe, twatwala fayiro eyo nga bwe mumanyi sifa abasalawo. Ofiisi ya DPP bwetuwa ofiisi ya DPP yali esobola okusalawo n'egamba obujulizi bwe muleese bufu oba tebumala omusango tukoze eki, fayiro tetugenda gisanctioninga. Naye bweba yagisanctioninga kiba kitegeeza waliwo obujulizi bwe twaleeta obwali busobola okuteeka Haji mu kaguli. Naye kye tusaba nga bwe mumanyi omuntu basobola okumugulako omusango naye tekitegeeza nti omusango ogwo 10 ku 10 yaguzza. No, wabeerawo chances nti ayinza okuba teyaguzza. Naye nga ebintu ebyo byonna okutuuka awo kiba kyetaaga bujulizi era kye tubasaba kyokka. Then omukyala wa Tororo ono we baasabira then omwoyo bwe yalinya n'atuyamba okufuna emundu, ebyo byonna tujja kubimaliriza mu kunoonyereza kwaffe kubanga okunoonyereza kukyagenda maaso. Era okunoonyereza bwekunaggwa ekituufu kye kinaavaayo. Ffe tetufaayo oba omwoyo yali amulinye ku mutwe oba nedda, ffe just kye twagala okutegeeza abantu za twafuna emundu ng'erina amasasi 29 mu magazine era nga limuliri ne mu kyemba. Era n'omwami we balumiriza nti ye nannyini mundu eyo twamufunye era tumuyina. Then waliwo kye mwogeddeko ekya video nti waliwo ka video akayita
ngo mukyala asiga umwana pupu ne kine bilala baden sabye mukwano gwaffe alese information eno tikansoke tunulire ka video yako then maybe we namaloka tunulirako tunatandikira abo tulabe ebirala bitunayongereza ako.